Kino n'ekitundu kyakubiri ate tukyeyongerayo okubeera nga tuyiga bannakyo tukyenju n'okumanya ekitundu kyakubiri kyakubiri. Eriyo abalowooza nti bwe batabaawo ebintu tebitambula. N'abantu twerimba naffe. Nze bannange kambagambe ekintu kino. Tolowooza nti emitwalo 10, emitwalo 20, emitwalo 5 oba akakadde akamu k'owa Dokita Kaddu ke kayinza omugaggawaza. Tebakulimba. Omanyi lwaki njogera ekyo? Gwe emisomo egyo oluusi ogyekangira awo. Naye tekikwewuunyisa nti oyinza ogyekangira awo nga ye yataddemu n'ezikubyamu emirundi n'emirundi. Kati gwe bw'olowooza nti oyinza omugaggawaza ku mitwalo 20 oba ku mitwalo 5 gw'oba omusindikidde. Weerimba wekka. Kati eriyo abalowooza nti oba oli awo nti nenze nabagambye neewuunya ddala omusajja Omuganda nga yabeerangamu tayinza kukola kintu kyonna nga teyeebuuzizza. Oba oli awo ku oyo yennyini bye boogedde bituufu oba nedda. Waakiri ogenda obugenzi n'omugamba nti ndaga ekikakasa nakyo ne kigaana mbunaasi. Abantu bannange twerumya ffekka. Mwerumye ffe tetuliimu munnange. Kati bo balowooza abamu naddala be tulwanagana nabo abamu, nkiddamu abamu be tulwanagana nabo, bo balowooza nti bwe batabeerawo tebiyinza kutambula, tebisobola. Abamu ne balowooza nti bwe tutaddamu nakubawola tetuyinza kuddamu kulaba nti oba ani akulimba, ani akulimba. Bassebo ne bannyabo, bassebo ne bannyabo, obudde buno bangi nnyo mweyambisiza amagezi gange aga audio gwenkola buli lunaku ne mugenda ku mikolo ne mukola kyabamu ne babawaana ne mugenda ku nnyimbe ne mugenda wa. Kubanga nze nyumya n'abantu bayitirivu, oli n'akugamba amazima. Ne bw'obanga tuyinza gamba nti naye ddala omuntu ono ebintu bye mufunako bigulwa ssente mmeka n'otalowooza gwe. Kati nze mbeera naawe. Gwe kyogamba eriyo obuguzi obuyinza okugula amagezi g'omuntu. Tekiriiyo. Ne Sulemaani yakugambirawo mu kitabo kye eky'Engero nti amagezi ga muwendo okusinga obuguzi obwa ffeeza yadde eddinaali. Eddinaali y'essente y'Abawalabu. Omuyigirizwa tayinza kusinga amuyigiriza. Gwe tolowooza nti bw'onjigirako buli lunaku mbw'oyinza omanya bye mmanyi n'obimala, yani akulimba. Oba weerimba wekka. N'olwekyo gwe bw'obanga toyinza kugira yadde gundi eyankyawa nkiddamu totegana kuwuliriza audio ono. Olime okumanya ebyama byaffe ate bw'onaabimanya n'okubwa pressure ne batandika otubikkira. Tetuli beeteefuteefu tambula buno obudde, twagala kuweereza kati. Twagala kuweereza. Bantu bange wamma abakyali mu ensa temukkiriza mpalaniraako. Temukkiriza nkiddamu olitta akuteganga akatego bw'obanga oyina omutwe nga gwerowooleza n'akugamba nti mpalaniraako. Tokkirizanga mpalaniraako. Olw'okuba tokwatagana na muntu. Ate oli nze nnyina abantu be sikwatagana nabo era nga tuze twewakanya era nga mbalaga ekituufu kubanga nze ndi muntu atakweka. Ne gwe ali owulidde nga nkusigamu omwoyo nti bawala noba tobagoberera, ebyo sibikola. Tokkirizanga mpalaniraako. Naye omusajja omukulu ddala ng'oyina n'envi naawe ne bakufuulanga engalabi yannyanzi n'ofuuka ng'omwana. Tubeere munammwe, tuleme kulimba, tubeeremu tukozesenga emitwe gyaffe.
Sajja omukulu n'otuuka n'okubeera n'envi naye ssebo n'oyagala bakutegeerere nga bwe bategeerera. Genda ky'ogamba nti gwe bw'olumba Dokita Kaddu n'omubuuza ddala ensonga eno n'eno lwaki eri bweti nti anaakuvuma oba taakwanukule. Ensi yaffe wamaka tutandike audio. Olunaku olwaleero bassebo ne bannyabo bannakyoto ky'enju n'okumanya tutandika mpola mpola. Emboozi teba nkadde aginyumya yagikaddiya. Emboozi teba nkadde aginyumya yagikaddiya. Leero ngenda kuddamu mbanyumize emboozi eno omulundi ogusembayo oba oyagala oba toyagala siriddamu kugyogerako. Ne bw'oliba mwana wa mwana ne bw'olimpa akakadde siriddamu kugyogerako. Ngikomezaawo lwa nsonga gye ngenda okunnyonnyola giwulirize omulundi ogusembayo. Naye giwulirize n'obwegendereza oba ogiddamu mirundi ebiri gw'amanyi naye sirigiddamu oba oyagala oba toyagala ne bw'oliba olina ssente ng'etootoogana ng'obukolwa. Feri abalowooza nti twajja kuzannya oba kumala oba kuyisa bivvulu tebakulimba. Tebakulimba era tebakulya binusu byo byonna by'oyina. Twajja nga tetuyinza kuggwa mu lubeerera mwaka ku mwaka nga ndi kusomesa bye nnina ng'owuggako biwuge kabibeere byafaayo. Emboozi eno nali nginyonnyoddeko nali ngisomesezzaako. Leero ngenda giddamu omulundi ogusemba. Bannange muwulirize nkoze omusomo guno nga nguddamu emirundi ebiri. Waliwo ensonga lwaki siwuliriza biwanvu ebyo tebinkwatako. Gwe tuuka mirembe emyaka gye egy'obuwangazi gyetooleddwako. Ekireetera abantu okufa tebamanyi ate badduka okumanya. Kati abutoleekaana nabo abayivu banaawangaala nga Robert Mugabe. Lwaki? Nti bino ebintu bye tugendako ebigendo bafuula abayivu. Kinaaba eri ggwe oba ovujjirira kati ffe tetukyafaayo. Teri gwe tuyinza kkaka kati. Nkugambye nti gwe bw'obanga obadde owulira ng'olowooza nti bw'otabaawo oba oli mukulukadde omuwadde oba $3,000 oba $5,000 eri abamu alowooza bw'akuwa $5,000 oba akakadde akuwadde nnyo ogenda gula emmotoka. Nedda mukwano, akadde tekagula mmotoka keebe ppikipiki. Naye nze nkugambye gye bujja linda tugenda banjulira amamotoka mujja kubwa pressure. Era zibasanze bw'obanga omanyi oli Muganda nga naawe okyalinda bakukubira omulango ogw'okuvujjirira. Nkiddamu nti zibasanze bw'obanga omanyi oli Muganda, oli taata, olina abaana, olina abakyala, mbw'olina n'amaka amalala, nti nga naawe okyalinda bakukubira omulanga. Zibasanze abakyala ng'ogoberera audio ono weefuula abamu nti nkolerera abaana bange. Gwe linda olabe. Nze ngenda kubannyonnyola leero ndi mulala nnyo. Gwe mumanyi si ono mulala nnyo. Ku kyalo kye baayitanga linnya, ku kyalo ekimu kye baayitanga Bulenga yaffe eno mugimanyi. Waaliwo omuvubuka omulungi ennyo ate omugezi baamuyitanga Muloddo. Yali mugezi nga mulungi nnyo. Yayambalanga bulungi nnyo ng'ayogera bulungi Oluzungu n'akunkumula n'ennyenje ku kibanyi.
ngaye yabwatandika okwogera oluzungu ng'abantu beekuŋŋaanya weebulenga bawulire kwegamba byayogera. Bulijjo omuntu bwe yafanga ku kyalo ebyalo byonna byakuŋŋaananga, abali e Bulaga, abali e Bbira, abali ku Mwenda, abali wa bonna, abali e Bbira, abali Ensumbi, wonna ne bakuŋŋaana ne batandika okukola ku muntu aba afudde. Abavubuka abato ne basimentaana n'amaanyi basobole okuziika omulambo gw'omuntu yenna yabanga afudde. Abakyala babeeranga mu bintu bya kuteekateeka akatogo, tuwate tukole bino. Abaami bajjanga n'omwenge, omwenge guno ogwaffe guli mwenge bigere mugumanyi, tegwabulanga ku nnyimbe. Ne bakola ono n'akola, abantu ne bakolera nno ddala, ne bakola buli kimu nga bw'omanya emikolo gy'ennyimbe, nti muteekwa okulaba nti muyambagana. Era buli omu bambi ng'akola omulimu gwe, ate nno nga tebabakubidde yadde mulanga nti oba gwe gundi omanyi maama Naaki wagize. Buli omu nga kwegamba ye talinda, bw'alaba nga kino kyetaagibwa yadduka n'akireeta, si nsonga oba oli taleese oba oli tannatuuka, nga bo tebabifaako. Buli omu n'akola omulimu gwe. Kwegamba baakikolanga nti basobole okwanguya emirimu gino, abantu abafiiriddwa basobole okwanguya ebintu ebyo. Nkugambye eri ebintu bye batakubira mulanga, era kyenvudde mbagamba zibasanze. Bw'obanga omanyi oli Muganda mbu naawe okyalinda olinda bakuba omulanga, oba olinda mbu bajje mu kasandukeko, oba olinda nti bakufukaamirire. Bw'obanga omanyi oli Muganda zikusanze, bw'oba oli mukyala, bw'oba oli mwami, mwe zibasanze. Nkugambye nti gwe linda ogenda kumanya. Bantu bakolanga, ono n'akola, oli n'akola, ono n'akola. Buli kadde abantu bakola. Omwami oyo Muloddo yajjanga n'olupapula lw'amawulire n'atula n'asalako n'atandika okusoma. Abantu bonga bwe bakola, ne bakola ne bakola, n'afuna ekifo ekirungi n'atula n'akonera awo mbw asoma. Kyokka abantu bali mu nnyimbe bawaata bano mwengi bakola emirimu gy'ennyimbe mwenna mugimanyi, tekubaako gamba nti kola bw'otya. Muloddo ssebo ye mbw'atudde asazeeko, anyeenya n'amagulu mbw'asoma olupapula lw'amawulire, akola ye byonna by'awulira ayagala. Kwegamba waliwo ensi munnange lwebeeramu abantu, ye n'alaba nti oba alina buli kimu, oba ssente na buli kimu, n'alowooza nti ebimu tebimukwatako. Ani akulimba? Abantu nga bo tebaakifangako, baakolanga emirimu gyabwe ne bamuleka n'asoma amawulire ge, n'asomera ddala amawulire, n'anyeenya amagulu ge, n'anyeenya amagulu nga bw'asoma. Tebakiinaako mutawaana, kubanga emirimu egyo gyabangako emikono gy'abantu egimala. Bw'ofuna abantu batono naye nga bamanyi omulimu gw'okola, ofuna essanyu. Osomesa n'amagulu osazeeko. Ng'olina abantu abayivu abategeevu nga bamuwanga Kivumbi Erasito, nga ba Kalyesuubulamu wadde Ramadhan, abatalinda nti oba gw'oba ozannya golowooza gw'obasinga emirembe. Munnange olunaku lumu munansonyiwa, olunaku lumu taata wa Muloddo n'afa. Olunaku lwamudduugalira Muloddo oyo gw'olaba tabitegeera, kitaawe ng'afudde, ate ozannya n'omulambo tegwenyeenya gukutunuulidde gwe mwana. Ekyalo kyonna baakuŋŋaana ng'enkola bw'etera okubeera, naye ku luno ate bo baakuŋŋaana mu mbeera ya njawulo. Era abavubuka b'ennaku zino ndowooza babyogera nti oba yalimu n'esswaga.
waliwo ekintu ekyali kitalabwanga ku kyalo. Ffenna tuyinza okuba nga tukimanyi. Buli mutuuze yajja ayina akatebe ke, ayambadde bulungi, akutte olupapula lw'amawulire. Ekyennaku ekyaliwo nti n'abaali tasomanga yadde bonna basome, kwegamba n'akaba waliwo obubaawo bwe twawandiikirangako edda ababuyitanga busireeti, nga kwegamba ye tamanyi bwe kafaanana yadde okukawandiikako ng'ayinza n'okukakwata ng'akasulise. Bonna kwolwo bajja ssebo bakutte empapula z'amawulire, alabamu bifaananyi naye ng'ayambadde bulungi. Bajja ku lumbe, bajja ku lumbe. Olwatuuka nga bassa wali katebe kaabwe nga batuula, ne batandika okusoma amawulire, ne basoma nkugambye. Omwami gwe tutayinza kwerabira gwe baayitanga mukungu oyo atamanya yadde kwatula boba nti baba ogigattako ofuna bba. Bino bye twayigirizanga abaana, bba ne abba, bba ne i, bba ne i, be, abba ne obo. Mukungu nga tabimanyi, nga tayinza na kubyogera, ssebo naye yajja akutta olupapula lw'amawulire. Gwe nno oba okyazanya, oba okyazanya. Munnange batudde ekyanyumira mukungu ssebo n'olupapula lw'amawulire yali alukuta alusulise, okumanya nti ate oli yali musiru mulungi. Yali alukuta alusulise, ebifaananyi ng'abiraba era nti byesulise, naye ye nga tabitegeera. Mukungu waaliwo embeera ey'obukkakamu, waaliwo embeera ey'obunnyogovu, waaliwo embeera eyali terabwangako. Omusana gwatandika okwokya naye nga ssebo n'enjuba tennavaayo. Omanyi kye bayita nti okutuuyanira ku ggulu? Oli n'atuuyanira ku mawulu naye ne weebuuza amawulu gajjeewo ebbugumo. Yembeero njuba tennaba kuvaayo naye nga ssebo embeera negozanya. Kwegamba ye kye yakolanga ku luno nabo kye baamukola. Munnange Muloddo yabeerawo ng'alabira ddala nti yadde kitaawe afudde, naye yalaba nti ate enkomerero eri ku ye. Omanyi kitaawe okufa naye n'olaba nti gwe afudde. Ensi yaffe eramuza bwenkanya. Oba bakubidde omulanga n'owulira n'otafaayo. Ensi yaffe eramuza bwenkanya. Abantu temulowooza nti tebalina maaso, balaba, bamanyi buli kimu. Abavujjirira bonna babamanyi. Omulambo ne gubeeraawo, teri n'omu ayagala gukwatako. Abantu beesulubbya, beesambye emirimu nga Nassuwembwa bwe yeesamba ettaka. Tebaagala kusima ntaana, batudde buli omu ali ku mawulire ate bambadde bulungi. Muloddo yatunula nga teri n'omu waakiri ayinza kugamba nti katukwate akakumbi yadde ekitiiyo tugende tusime entaana. Munansonyiwako bambi baalina akavubuka akaali kadda k'oyo Muloddo. Waliwo awo n'obwana obulala awo. Waliwo awo obwana obulala awo obuwala. Bambi ne butulika ne bugwa wansi ne butandika okukaaba. Ne bukaaba naye nga teri n'omu ayamba, ng'abantu tebawuliriza. Bantu babatunuulira. Obwana ne busa ne bugamba, bannange mutusonyiwe, ono abantu nga tebawuliriza. Ne busaba ekisonyiwo ne bagiranga Muloddo, naye atudde wali ssebo kibatisa amatama nga nnyinimu abbye enva, tekyogera, tekibitegeera, kyo kyagala ndowooza na kwetuga. Obwana kye bwakola tewaali kyakukola, ne ba Muloddo ne bakwata
Muloddo na buno obuwala obubiri ne butandika okwejinga mbu busima entaana. Entaana oyinza ogisima bw'omu. Bantu abamu twerimba n'ebintu ebitaliimu. Entaana ogisime bw'omu. Enjaga gye wanywedde ekulimba keenaakwamukako lw'ono amanya. Muloddo baasima entaana, Muloddo ng'ali n'obwo Buganda bisebo ne bugiweza ng'omulambo guyinza okubuliramu. Abantu olwagira ne bagenda ne bamuleka awo. Naye abantu baakyawa famire ya Muloddo n'abaana baabwe bonna. Kye tuyiga muno nga ntandika omusomo ogw'olwaleero, tozannyanga n'ekintu kye bayita teamwork. Nkiddamu, tozannyanga n'ekintu kye bayita teamwork. Bwe bw'owuliranga nga nsoma amannya naye ng'eriryo teririiko buli mwezi, tozannya. Gwe lw'otolowooza nti abantu bo tebawulira abagoberera emisomo bangi nnyo n'okubulookinga tubulookinga ssebo. Tubulookinga gwe bw'obanga oyagala jangu mu kasanduke kange nkuweeyo gundi abantu nga 10 b'otakyayinza kulaba. Nze munnange kambagambe, tolowooza nti bwe nkubulookinga nze nfiirwa. Ne bw'obanga gwe abadde asinga okuvujjira siyinza kufiirwa, kubanga abaneegattako buli lunaku nga yakutendereza ng'alabira ddala nti yagwanidde bayitirivu nnyo nnyini ddala n'okukusinga. N'olwekyo gwe bw'obanga olimu akakunkuna oba aka Thomas ow'omu Bayibuli, oyo Didimo gwe bagamba nti Yesu bamukomere n'agamba musooke mugire ndage ebibatu. Gwe bw'obanga olimu akakunkuna jangu mu kasanduke kaŋŋambe naye Dokita Kaddu mpaayo abantu nga 20. Nga 20. Kati tuyina enkola eri abagoberera kati nga tali ku mukutu gwa kyoto, anti twamanya abantu baffe munnange nti abantu baffe tayagalizangako gundi kuzaala nduusi gwe nooba ozannya. Kaakati ne tubaleka nga mmwe abalowooza nti oba muli banjawulo mukole ki. Ekituufu kiri nti omuntu bw'obanga ogoberera emisomo, ogwanidde kwogera nange n'omanya ekituufu, bw'olaba ng'okwemulugunya kukyaliwo n'osaba obukakafu bwonna bw'oyagala, naye ekyo bwe kigaana wejjusanga wekka. Ekintu kye bayita gurupu oba teamwork oba okukolera awamu, koolikeera enkya nga bwe bagamba nti eyawukana ku mugendo efuuka kaasa, olyerumya wekka. Kubanga kaakati naye kambaleka amanye sijja kuboogera, sijja kumwogera eyeetoolерwako ebintu bino, naye ekyennaku nti yansanga nnyina abantu era nga bagoberera nga bayiga. Naye oli bw'ayagala mu bulamu bwajja yeefuule nti yakutegeerera, mbeera eyo bantu baffe. Mikwano kambagambe, tetunatandika misomo naye tujja gitandika. Nakugambye audio olwaleero ye muwanvu. Ekintu kye tuyita, waliwo mu Lunyaanyimbe munansonyiwa, ekintu kye tuyita association, okukoleganira awamu oba ebintu bye ffe twasomanga nga ku masomero tulina kiraabu nga tugula obutabo obw'okusoma, tugula buli kimu. Gwe nno olaba olumu omutwalo gwo bw'ogutaddemu audio gw'ofuna buli lunaku gw'otayinza kugula yadde terina kitabo kya mutwalo, tolaba nti gwe omutwe gwo ogwanidde bakusabire? Nemmwe abantu muzannya n'okuzannya. Bw'ebanga omutwalo teguyinza kugula yadde data yekka ayinza osindika ka vidiyo akamu ne tugabira abantu bonna. Ate
waliwo ebintu ebimala amaanyi naye kambasomese anaaba tategedde leero anaaba tayinza kulaba n'afumiitiriza oba mmwe buwuliriza audio n'omuwuliriza n'otereka gwe manya bagenda kusabira bakulombereddwa entuuko eyo naatera ottuuka oba owakana oba towakana kyenkugamba nkirinako obukakafu oyinza obutansinga bayibuli oyinza obutansinga Kulaani oyinza obutansinga naddala byafaayo oba bitabo ebimu n'olwekyo nkugambira ddala amazima agakaawa abantu ge mutaagala kuwulira kati kambuuze bwe twatunda ekyuma ne tuta vidiyo ekyuma okutuula ne vidiyo kiriwo ekisinga kubanga twakigula ekyo kyekituufu twasonda ssente ne tukigula naye nze njagala oli aŋŋambe nti bwe twamaliriza okigula oba okisondera ne ziggwayo naddira emitwalo 10 n'engisa n'emitwalo 10 gye nasookera ddala zaali ssente zange nze kennyini nze njagala oli aveeyo aŋŋamba mukulu kaddu nakuwa emitwalo 10 ogiseeko okebere gundi eyo njagala oveeyo nze ndi mwerufu vaayo olangirire mu bantu eddoboozi lyonja kulizannya bwe ŋŋaana okulizannya lyoba okoze lyennyini liweeko omuntu omu yekka oba abalala nabo bajje twagala obukakafu bwe kiba nti n'omutwalo nagwo gwatulema kati akitunze n'asomesa abantu asingira walawala okitereka oba n'okukibba kankole mu vidiyo abantu beeyongere okumanya najja kubasomesa nja kikola nze mbabuulira oli tayinza gamba nti ayinza okunzija ku mulamwa ogw'okusomesa tekiriyo tekigenda kubeerayo era binagambako abamu ne batuuka okumpagira oli n'agulira n'ebyokunywa ng'alaba nti ddala mwetaaga kusoma abo nze mbatya kubanga ate ebiseera ebisinga mwe mugenderere nnyo abaayogera ebyo amannya gaabwe kwegali abaakulembera olutabaalo eyakulembera olutabaalo olwo erinnya lyekweriri n'olwekyo ebintu ebimu tetwagala kujjayo mazima meereero olumu tuswaze abantu baffe naye abantu baffe tweddeko gwe bwanga owulira awo neetaagamu gwe ŋŋamba tugulewo ojja mmanya oyinza n'obutaddamu oyinza n'okwetuga nze nkubuulira bw'obanga oyagala mpe bwina akukwatako bwe wandiika ekigambo nti yenzikiriza kola ky'osobola olabe bwino gwe naakuwaako oba teweetuge n'olwekyo abantu baffe tugende mpola abantu bano gwe bw'obanga omanye oli muntu weetegeerera odiyo oyo gwamufunamu nga gwe ne famire yo oba nga gwe bw'omuwuliriza so si muntu oli akugambye nti yamufunamu tukozesenga emitwe gyaffe bw'obanga gwamufunamu nsonga ki omuntu omu atakola yadde odiyo ow'essaawa emu ayinza atya okukugamba ekintu n'okigenderako nga tobuuzizza oyo gwe gw'oyigirako abantu baffe tukozesenga emitwe tuleme kukuliranga bwereere bannange kiswaza oli n'atuuka nga musajja mukulu tubalabye wano ng'endowooza egaanye okukyuka ye luberera alowooza nga mwana muto abaddugavu tubasomese tutya mutegeere era mutegeerere ku misinde egyayiriyiri ng'egy'abantu abo abeeru bannange mutusonyiwe mwaka ku mwaka twogerenga nga birungi byereere bye mwagala ng'abali ku buko katwogere amazima naye omuddugavu okutegeera kwaffe kweyongerako kitono ate ne kumala ne kusanguka kyekinuma
tutandike ekitundu ekyokusatu tugenda kusoma nabagambye ndi mulala nnyo gwe bw'obanga owulira wa kaddu wamu koowa totawaana gye tugenda ojja fiira bwereere ndi mulala nnyo bino nzaabikola n'abalina be muyita baprofesa baalemwa be bamu be batukubira buli lunaku ng'awuliriza audio ne weebuuza kale ono ye obwa profesa bumuyambye eki mutwebaze nga tukyaliwo nze mbabuulira n'olwekyo ekyo naffe twemanyi kizibu gw'okuva eri n'otandika okwegeraageranya nange oyinza kunsinga myaka na bintu ebimu naye oyinza obutansinga mu ntegeera tebakulimba oba yadde okeera enkya n'ozaala omwana ayinza okugezaako okunkunukkirizaako mu gundi bannange twogere ku mazima nze mbabuulira tetugaagala ge gakaawa naye leka tugoogere obuganzi tebabugula eddiini ennamba yakyawa tulakita gwe wali olabye tulakita ng'erema okugejja abaana b'abantu mwe muli bazibu mmwe kennyini abaana b'abantu mwawaayo Yesu bamukomerere ne bababuuza naye bibi ki byakoze ne mubinoonya ne bibula ne muwoza kimu bamukomere bwe tuba tubamanyi ffe ababamanyi leka twogere bye mutatera kwagala kuwuliriza anti munyumirwa emisomo nga tugisiizeeko bulubandi tusiizeeko omubisi gw'enjuki kati ejja leero mikaawu naye ate gisomesa gwerinda we tunaamalira ojja kakasa nti gusomesa era gwe bwe tumalira bw'obanga tokyuse gwe bakulombereddwa eyiyo bakulinda olunaku lw'onaakola kiki ekyokka katandika ekitundu ekyokusatu